ebintu byonna ebitutuuseeko mu mirimu, mu mpya zaffe, mu bika byaffe ne mu mayumba gaffe, byonna ebituuseewo bizze lwakuba twakyawa okubuulirirwa. Mu kukyawa okubuulirirwa twakyawa okumanya, ate olw'okuba twakyawa okumanya tetufuna kutegeera. Kyokka olw'okuba tetufuna kutegeera tetufuna kisa ky'amagezi agatusobozesa okukola ebituufu n'okutuuka ku bituufu. Eyakyawa okubuulirirwa akyawa okumanya, eyakyawa okumanya akyawa okutegeera, atafuna kutegeera tafuna kisa ky'amagezi. Kakati bw'oddayo n'otunna mu bulamu bwo, ensobi nnyingi ezikutuuseeko, nnyingi, ng'osobola okutuula wansi n'owa olukalala lw'abantu 50,000 abaakusobya, naye nga tosobola kuwaamu nsonga emu. Gwe obunafu obwali luddawa bwakutuusa mu mbeera mw'otuuse. Mu butuufu ebintu bingi bye tutuukako nga nsobi zaffe. Okwesiga abantu abakyamu tosobola kukiwaayiriza ku Mutonzi, kubanga waggulu w'emibiri gyaffe yasoosa, waggulu w'emibiri gyaffe yasoosaayo mutwe. Omutwe n'agututeeramu obwongo. Obwongo y'enkumbi y'omwoyo, kubanga bw'ofuna ebirowoozo, obwongo bwe buteekeddwa okulowooza ku birowoozo ebivudde mu mwoyo. Kakati kifumiitirizeemu nga omwoyo gukuwadde ekirowoozo kyakulunda nkoko, n'ogenda mu katale ewa w'ekitiibwa Ssaalongo Sserwanga Robert n'ogula enkoko. Tosomye, toyize, teweebuuzizza, tolina ky'otaddewo, n'ogenda n'ozigula n'ozituusa ewuwo nga tewali kiyumba, tewali kiriwo, n'ozituusa ewuwo enkoko 1,000. Ogenda zirundira mu kisenge kyo. Ekisooka mu byonna ki? Kusooka kufuna kumanya, kutegeera n'amagezi agakwata ku ekyo ky'oyagala okumanyaako. Era olumaliriza okugafuna oli waddembe okuseeseetula ebigere byo nga birambikiddwa ekitangaala ky'okutegeera kw'oba ofunye. Kakati kyetuva tugamba nti omuntu bw'oba otambula ofunamu akaseera naawe n'obuuza, mazima ddala tuulamu awo obuuze, ddala bwe ntambudde bwe nteekwa okutambula? Okoze obubi emyaka giyisa 2, wabula naawe osuubira nti wagenda kubeerawo ekyenjawulo mu bulamu bwo, naye ng'osigadde okola obubi bwe buki? Bwe bumu. Okoze ensobi eyo emyaka egiyisa 5, naye nga buli lw'ogikola ogwa mu ngwa y'emu. Zibanga mpya, empya ze tuvaamu. Omanyi wano amaka g'abaddugavu gakyusa bifo naye ebizibu bye bimu. Bakyusa bukyusa nti bano ba Yowaana bava iri eri, ffe ne tuva eno, bali ne bava eri, bali ne bava eri, naye ebizibu ebitawaanya amaka gaffe wano bye bimu. Enge, obujja, obutayambagana, obuteesitula, obuteekwatako. John bw'abaako kyakoze ate oli n'awulira bubi nnyo, bayita enkiiko z'olujja, abantu ne batuula, waliwo ekyokukwatako omuntu bayambeko, kya mitwalo 3, oli n'aleeta 10, oli n'anyiiga nnyo, kati ate oyo yeeraze. Naye ng'ate muwazze kuyambagana, okoze mu mutima omulungi nga toyinaamu kintu kyonna kugamba nti bandabe. Atasobodde mu kifo ky'okugamba nti oyo atambuddewo ebigere bye naalitambudde, anyiiga buki? Bunyiizi. Era kye kikubye empya zaffe, okuzikubira empya ez'amaanyi ennyo ne zigwira ddala ekigwo wansi. Lwaki? Mitima mibi. Kyokka ensobi ne zivaawo ku mulembe gw'abajjajja,
ensobi ne zibaawo ku mulembe gw'abataata be baana, ensobi ne zijja ne ku mulembe gw'abazzukulu. Kitegeeza nti awo waliwo obutayiga. Abantu bano tebakyagenda mu maaso, badda buziki mabega. Kyetuva tujja ne tubagamba nti tewali nsi mpya. Abantu abakadde abaaliwo era be badda, ekyenjawulo nti badda mu mibiri mipya, badda mu biseera bijja. Kibeera eri bo okutereeza ensobi ze baakola mu biseera byabwe bikadde, oba okuddamu ensobi ze ezimu. Omuntu akola obubi abeera n'eddembe, wabula ekyenjawulo kye kino. Omutonzi bw'aba akyali mu ye nga tannasirikira mu ye, nga tannasirikira mu ye, tewali wakeera kukola bubi omwoyo gwe ne gutamugamba nti ekyo kyokola kibi, okutuusa lwatta omutonzi mu ye n'amuttira mu ye, kiri ne kifuuka omutonzi. Naabanga ne bwakola obubi takyalumwa, ne bwanyigiriza abalala takyalumwa, tebikyamukwatako. Kakati ako ke kabonero akalaga nti kati oggaddwawo, oba osigaza eki kutomera, oba oggaddwawo. Gwe luloba ng'ogenda okukola obubi omulala, muli n'otowuliramu ddoboozi ligamba nti tokikola. Bw'oba mugezi weesabirako, kubanga oba otuuse mu biseera bye by'oluvannyuma. Kale ekitutawaanya era ekigenda okutuleetera ebizibu ebisinga obungi, n'emyaka gye egiddako, n'olunaku lw'olwaleero, ne dimansi ejja, n'ezzooba erijja, ensobi zonna, ebizibu byonna by'ogenda okutuukako, bw'oneetegereza obulungi ogenda kukitegeera nti obubaddemu n'omukono ebitundu 80 kubanga ne kye beekwasa kye batalaba nkona maaso gaabwe era kikozesa bo bennyini. Kubanga Yowaana mwali n'ensimbi mwali. Yowaana asobola okwogera kino, ensimbi n'agamba kino. Obuvunaanyizibwa bubwo ggwe nannyini bo. Edda bwe twali tukula, kitaffe yatuwa akagero, n'agamba nti waliwo omuntu, waliwo olulimi n'amannyo. Olulimi, amannyo galuma olulimi, olulimi ne luloopera mukama waalwo nti amannyo gakoze eki, gannumye. Kakati amannyo ne gagamba nze siseeseetuka, wennali wendi era wendiba, naye oyo gwolaba yatagalatagala buli kaseera ajja gyenkola ki, gyendi. Kakati gwe nannyini by'olina okubuuza, nzijemu ki? Nkuule mu lulimi oba nkuule mu mannyo? Olina okunoonya okumanya okutegeera n'amagezi butya bw'ofugamu amannyo gabeere mu kifo kyago n'olulimi mu kifo kyalwo. Buli lw'otofuna bannange tukiddamu, buli lwe tutanoonya kumanya na kutegeera kutuufu n'amagezi amatuufu, tuddamu ensobi ze zimu. Omulembe gwaffe guno gulina eddembe okusitula ensobi ezasooka tuzongereyo, oba okukomya ensobi ezaakolwa zikome ku mulembe gwaffe. Era ensi okuteerera wateekwa okubeerawo omulembe ogwesaddaaka, ne guva ku birungi ne guteekateeka omusingi omutuufu. Tubeebaza okuwaayo obudde ne muwuliriza, ne muteekamu ebiseera byammwe ate ne muteeka mu nkola. Bannange mwenna mwebala okuwuliriza, tubeebaza kuwaayo obudde ate ne muteeka bino mu nkola. Mufune obudde mubirowoozeeko, nammwe mulabe nga ddala mulwana entalo ez'ebisiikirize, mulwana n'ebisiikirize, naye ng'ebisiikirize ebyo ate biva ku mmwe. Bw'oyimirira mu musana enjuba n'ekukubamu, ekisiikirize ne kidda wansi, tosobola kukigoba, tosobola kukikwata, tosobola kukisibako, tolikisibako. Bw'oba owulira okooye eva mu kitangaala, ekizikiriza ekyo kijja kubula,
kubanga ekisiikirize yeggwe. Bye tulwanagana nabyo ebisinga yeffe, bye tutuuseemu ebisinga tubituuseemu kubanga tubadde tugaanye okubaako bye tuyiga. Naye bwe tunaabiyiga tugenda kwewala ebintu bingi.